Webukeredde ng'oluguudo oluva Jinja okudda e Kamuli terusalikako olw'abavubuka bakedde okwekalakaasa. Olw'okutya ebiyinza okuddirira, mmotoka naddala eza takisi baddereva baazo tebatawanye kuzijja mu paaka. Buli kidduka omuli emmotoka ne pikipiki badde byazibwa nga kw'otadde n'ababirimu okusabibwa ensimbi. Wabula, waise kaseera katono poliisi n'etuuka ekididdi abadde tiya gaasi kunyooka. Ono abunyiza abavubuka bano emiwabo. Era bali kutolanga sente ku baana. Ababodaboda bali kubatola mu epipi ky'omuuka ba batanse kugema miigo bali kubagema musa okubatola mu sente. Namulese fuse namulesa. At least webanga kisoboike. DPC ate wano poliisi wano. Poliisi emaze akaseera ng'erawo n'ekitundu kino ekya Namulesa okulaba ng'obujagalalo tebuddamu kubaawo. Abalina amaduuka n'ebyobusuubuzi ebirala embeera ebaddewo tebaganyizza kukola. Embeera y'emu erabiddwako ku luguudo oluva Jinja okudda e Iganga mu kinu kya mayiro 2 eno abavubuka bakumye ebipiira mu kkubo. Obwedda baliko n'emiggo gye bakutte. Bano tebakomye wano balina ne basaalumanya bakubisaako n'okulumya abo abalemereddwa okubawa ensimbi. Bano bategeeza nti babadde beekalakaasa lwa bbeeyi y'amafuta erinnya buli olukedde. Mpira mama wanga tebankubye. Okubeera n'essimu yange. Bano nabo balina ebipa. Nze mbula erimenti singa nfiire bufu. Baba, eno nayo poliisi bw'ekitegedde kwe kuyiwa abasajja baayo okukakkanya embeera. Poliisi ebadde ekolera wamu n'amagye ga UPDF. Tiyagasi poliisi gwekubye mu kitundu kino ataataganyiza abayizi ababadde basoma nga n'abamu batwaliddwa mu malwaliro. Abaana 40 twatusizza mu ddwaliro, abamu babadde ne complications zaabwe ne tiyagasi nebakwatira mu n'abasomesa abamu nabo tubatusizza mu ddwaliro. Embeera yaakatereramu okwera olaba abadde tubasiibudde baddeyo ewaka kuba tugenza oyitayitako eyo nga ate abantu bali kuddamu okugangainga. Waliwo n'awamu abantu aba bulijjo gye bakukkulumye olwa tiyagasi alinoonya ennyumba. Kakubye wangulu kamana kaagwa waigulu wa kuibaati sikankozesa kubanga n'omuntu okulikunga. Mmotoka ezimu ezibadde tezimanyi bigenda mu maaso nga bbaasi eno zikubiddwa amayinja agasize endabirwamu mu maaso saako n'ebitundu ebirala. Mmotoka endala nazo zisiddwa mu ngeri y'emu olw'embeera y'obunkenke ebadde mu kitundu kino. Waliwo abavubuka poliisi n'amagye be bagenze bakukunula mu bifo ebimu era obwedda babeebasa bugazi. Waliwo n'omukyala alabiddwako nga poliisi emuwala awala. Mu kugezaako okutereeza embeera, poliisi ekutte abantu abawera era obwedda ebateeka ku kabangalizaayo bagiyambeko mu kunoonyereza. Okukwata ba suspects. Jinja, CPS Jinja, bali 3 mu 4. Kakira waliyo 4 n'ebuwenge 3. Emisango mingi era gya njawulo egigguddwako ku bantu ab'enjawulo. Omuli public nuisance, inciting violence, malicious damage. Guno sigwe mulundi ogusoosa abantu mu Jinja okwekalakaasa olw'embeera y'ebintu eby'ekanamye gye buvuddeko katono era baziba enguudo. Ate mu kibuga Kampala, poliisi eyi abasajja bayo mu bitundu eby'enjawulo okwewala okwekalakaasa okubadde kuyinza okubaawo. Mu bitundu ng'owa Kisekka, ku luguudo oludda Entebbe, ku Lock Tower, ku nkulungo y'e Mulago ne Bwaise, kubaddeko abasirikale ba poliisi n'amagye. Ayogera poliisi mu ggwanga Fred Enanga agamba nti waliwo abakulembeze abakwatiddwa nga kisuubirwa nti be bali emabega w'okwekalakaasa kuno. Abamu ku bo
Mwabaddemu Sendono Dennis owa Den City, Kaweesa Andrew y'omukka wa kansala ab'Empererwe, Fred Nyanzi Sentamu, Emmanuel Serunjoji Mayor we Kawempe, Muhammad Nsubugango no kansala, Bagonza Thomas kansala, Kem Gisha Sharon kansala, Subagenze Maduka nga bawaliriza bannannyini maduuka ewaayise Kaleerwe Empererwe ne ku ttaano obutaggulawo maduuka gaabwe. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.